Banange, Mr. Update, nsimbudde numbye, nsimbudde numbye, teri kuzikiza my president wabeeranga azindiddwako newankubadde njagala ekyokunominatinga ate Mr. Update sisobola kusigala eno mu cover gyendi, sisobola kusigala mu cover gyendi omukulembeze wange bwabeera under attack. Because tumanyi bakasala bakanywa musaayi abo tetumanyi kye baagala kuzzaako. Nolwekyo Mr. Update nsimbudde ngenze ku base kulabanga manya what is going on, naye nga mukimanyi president waffe ali under attack. Wetwogerera bali mukumenya gate yekamwokya. Nolwekyo Mr. Update nsimbudde kangendewo ffe abali ebweru ffe tusobola okulwanirira abali munda, because abali munda bambi n'abamu tebamanyi bigenda maaso. But currently president waffe ali munda, abatamanya ngamba abatemu abatujju bali bweru, bali bweru. So tetusobola kukkiriza mbeera eyo. Mr. Update nkunga abaana mwenna mujje tumulabenga abatamanya ngamba bano tulwanagana nabo. Mr. Update ngenze kusalako kamwokya, nsimbudde sisobola kusigala eno gyendi nga president wange ali under attack. Bali mukumenya gate as we talk now, bali mukumenya gate baagala kujijjamu bakwate buli muntu yenna ali munda. Nolwekyo sharinga live video eno tubalabise, sharinga live video eno paka nga badduseewo, because bakimanyi nti abali munda ba candidates abesimbyewo ku MP baagala kubakwata babalemese okunominatinga. Bulijjo nga tugendawo ne batakola ekyo kye bakoze, kitegeeza waliwo intentions ezigenda mu maaso mu ngeri emu oba mu ngeri endala. Nolwekyo sharinga live video eno shitabano sharinga mbegayiridde president waffe bwabeera ng'ali mbuwambe. Mr. Update sisobola kusigala mu cover eno gyembadde olw'okuba njagala okunominatinga olunaku olw'enkya. Ekyo mbabuulira mazima. Olw'okuba njagala okunominatinga olunaku olw'enkya, tyate Mr. Update nsigale mu cover nga my president is under attack. Mu kiseera kino bali mukumenya gate. Mr. Update kanumbe, oba bankuba bankube, oba banzita banzite, oba kyekigwawo kigwewo, but sisobola kukkiriza president wange kubeera nga bamulumba emisana tukunga enseeraba nga Mr. Update wendi. Sharinga live video eno, mukyali batono nnyo. Police, amagye, military baagala kumenya bayingire munda bakwate president, bakwate n'abantu bonna abalimu. Segirinya sisobola kusigala eno gyendi, sisobola era nnumbi ensimbudde jamu ya kyankuttemu, naye nga mudakiika ntono nnyo sawanga dakiika nga asatu nja kuba ntuuse mu nfo tulabenga president waffe tumununula, because ffe abali ebweru ffe tusobola kati okulwanirira abali munda. Sharinga yita munno, tugende tulwanire president waffe. Bannange muli batono nnyo, mbabuulira abali ku the Updates online page, kye tusinga okwetaaga kutaasa president waffe. Buli ali kuno sharinga emirundi oba ebiri oba mirundi esatu, teeka mu group tulabise abasajja bano. Sabiti Muzeyi Ochola, Mwami Museveni, kyemuli mu kukola okulumbagana ekitebe kyaffe kamwokya, tetugenda kubakkiriza. Enough is enough. As we talk on now, bali mukumenya gate ge mawulire kati Mr. Update genyina agava ekamwokya. Bali mukumenya gate, intention yabwe tetegerekeka, naye nga mukimanye awo we bali waliwo abamagye, waliwo military, waliwo abSFC, bonna bali awo basazeeko, tetumanyi kigendererwa kyabwe. Nolwekyo twetaaga okubeera nga president waffe tumukolako protection, twetaaga okubeera nga president waffe tumulwanirira ave mu mannyo g'empisi kati gaalimu. Nolwekyo tulina kubalabisa bulabisa, waliwo patrol wano empitako, bibe emotoka bitandise okugenda, bibe basindise ebimotoka, ndoza mubiraba emotoka bibe babisindise, ndoza mubirabye ebimotoka bibe babisindise, kitegeeza embeera teri nnomo.
embera teri nomo banange mujje tugende twanire president mulenge de motoka bino bimamba bamaze okubera nga babisindika wali ekamucha ndoza mbiuli abitokota biduka Mr. Update nange ngeza ko kulanga wali ku kifontukawo because an attack to our president is an attack to all of us mwangambye Mr. Update bera mu cover na yesinza kubera mu cover nga president wangi ali under attack echo sisobola nolwecho yembera eriwo pakange yo police eri ku mulyange evuddewo sheyalinga tetumanyi basajja kye batuwagaza Sofia Nabisubi abasajja batulumbye sheyalinga bo sheyalinga ngombulira our president is under attack. President nyino gena mununure olabange Mr. Update togena nayo bagenda kukwata sina kya kukola oliye president wange wabera under attack kati atenza sagiri nyambere safe nga president ali safe atisi president yabera safe nganze siri safe nchidam I rather be safe my president rather be safe than me o president wange wabata li safe nganze ndi safe echo kina kye kinyamba Mr. Update because olike kabidi tikafe ketulina akamubwe kati nolwecho president wange wabali under attack sagiri nyakitegeza nange ndi under attack. Nolwecho musheyalinge baba wambi demunda tebakiriza ayingira tebakiriza afuruma mu kiseera kino bali mukumenya gate. Nolwecho mbega ili de tugende tulwanire president njagala musheyalinge live ene tuke kusabiti muzei tuke kuochola tuke ku bantu bonna bamanye tubategedde ku kyebali mukola baagala kubeera nga bakwata bakandidetisi baffe bonna abali munda babalemesa okunominatinga olunaku olwenkya. That is their intention. So tuyina okulwana okulaba nga tubalemesa enteekateeka zaabwe nga tubalabisa. Tubalabise enteekateeka zaabwe ze baagala okukola. Nolwekyo president waffe ali under attack. Mulaba ebimotoka by'amagye biyo bimpitako, ebimotoka z'amagye zituyitako, ebimotoka bya tear gas bimamba bituyitako, ekigendererwa kyabwe tetukimanyi. Nolwekyo ffe tusobola okubeera nga tulwanira omukulembeze waffe omubwati Robert Kyagulanyi Ssentamu. Fefeka fetu sobulu kubera nga tumulwanirira nolwecho mbega yiride bana basajja batide kati kyebagala okukola kukwata president waffe tetumanya abo batemu bazo tukwata president bamutusaako obulabi abo batemu mukimanya betudiringa nabo tudiringa na batemu nolwecho sheyalinga netaga namba nga nene then Mr. Update ngendo tuka walinga muliko banji nyo tulabise abantu bano kubanga jukira bali munda Mr. Update ndi bweru nolwecho an attack to our president is an attack to all of us tetugenda kuzikiza tetugenda kukiriza president waffe kubeeranga asaliddwa kamba twale ye kamucha. Babo bali mukuwamba bintu byaffe. Babo bali mukuwamba bintu byaffe. Duka lyaffe litunda ebintu byaffe. Diryo bali mubiwamba police. Babo omusajja oyo bamuyita. Diri erinya ku uniformu bamuyita biomenye nuyo biomenye bali mukuwamba bintu byaffe banange sharinga live video eno mulabye omusajja akuliddemu ekikwekweto bamuyita bomenye
bomenye ya kwa lule siride. Batu walabuli chinikitucho nechiriko people power. T-shirt za fezizo bali muzitu wala. T-shirt za fezizo bali muzitu wala. Ovulo za fe. Enkofira za fe. Babo bali mukuwamba bintu bya fe ngoye za feza people power zizo bali muziwamba. Babo mulengere kiri ebweru. Baba bali mukuwamba bintu bya fe. Bamenye ne bayingira mu duka lya fe ya people power. The world is watching. The world is watching. Banange sharinga. Baba batwala ebintu bya fe. Tusharinge bajja kwegaana encha. Tusharinge encha bajja kwegaana. Tusharinge abasajja bano mumanyi babbi encha bajja kwegaana kibanna wamba ku bintu byaffe. So bwe tubeera n'obujulizi buno bwa video recordings kitukolera nnyo. Shares njagala wanuke shares. Njagala wanuke shares abasajja bafuuse babbi. Nuza mubalengera awo bali ku gate. Abasajja bafuuse babbi bali ku gate awo mubalengera munda bali mu jimenya gate. Bamenye duka lya feririmu ebintu byaffe bya people power. Yonna babibye babitutte. Oyo dogo site. Bananga abamawulire mu duke kamocha. Abamawulire mu duke. Iyo gate bali mu jimenya. Babo bali mu kumenya gate. Bali mu kumenya gate. Bamenye gate. Gate iyo bajimenye. But the world is watching. The world is watching. So mbade mbasaba mbera yeyo. Mbera mujiraba. Bakalibu temu abo. Banange mushayalinge bajja kwegaana. Twetaaga beegaane nga tuyina video footages. Bomenye yakuliddemu ekikole kwetondeza mulabye erinnya oyo tumukutte. Afande Bomenye ajja kubeera answerable atubuulire ebikolwa byakoze bibadde bigenderwamu ki. So bakanywa musayi baba okwedikota batiisatiisa buli omu bakwata buli omu bawambye ebintu byaffe ebya people power. So ekigenderwa kyabwe tukitegeera but tulina okubeera nga tubalabisa because enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Tubalabise. Enough is enough. Bakalibu temu bano tulina okubeera nga tubalabisa. Sharinga nga tubatuusaako embeera eno egenda match so ekamokya. Edduuka lyaffe erya people power liryo balire sekkalu. Elitunda ebintu byaffe ebya people power liri edduuka balire sekkalu. Ebintu byaffe ebya people power byonna edduuka liri balire sekkalu. Ekyo kye kikulaga kiki abasajja bano kye baagala okukola ku musango gw'olwokutaano. Kuba kati bawamba buwambi batemu batujju.
Nolwekyo abasajja baabo, abasajja baabo embeera eriwo yeeyo, abakatwegatako abali ku the Apple Store 9 page, abali ku the Apple Store 9 page. Our headquarters ziri under attack, our headquarters ziri under attack. Sharing ayita munno fai abali ebweru fati sobola okubeera nga tubalwanirira. Nange Mr. Update ngezaako okudduka wali ntuukewo ndabenga abantu abo tusobola okubeera nga tubalabisa ensi yonna ebategeere. Naye nga mu kiseera kino pulezidenti waffe ali munda basazeeko ebweru, bamenya gate, engoye zaffe zonna eza People Power baziwambye. Banange share this video, share this video. Tetugenda kuzikiza. Batandise okukwata abaana baffe abakola zi live, bangambye akola ku kyoto ye, bamaze okubeera nga bamukwata, bakwata buli muntu yenna gwe balaba, baagala kutandika lutalo naye. Tubalaba basajja mmwe, lwekyo share this video. Mbegayiridde tukyali batono nnyo abaka sharinga. Bana basajja tulina kubeera nga tubalabisa, because ebigenderwa byabwe n'ebikolwa byabwe byefujjo, twagala ensi yonna ebirabe, buli omu ategeere bakalibu temu bano abagezezzaako okulumbagana edikota yaffe. Kati bakwata buli muntu yenna, batandise okukwata abaana baffe, buli kintu kyonna ekiriko color red abasajja bakiwambye. Nolwekyo ebigenderwa byabwe tuyina okubeera nga tubi exposing ensi ebirabe. Share this video. Wayagala okulaba nga president waffe abeera safe, twagala bana abasajja tubenga tusobola okubeera nga tubalabisa, kubanga zilaivu batandisogena nga banoonya. Buli muntu yenna akwata live bamukwata, buli muntu yenna akwata live bamukwata. Nolwekyo musharinge video yenu. Enough is enough. We want our president to be free. So happening now, president waffe ali under attack. Olaba wambye engoye, bawambye buli kimu, kitegeeza bana abasajja ebigenderwa byabwe bayina ideni agenda, bayina ebigenderwa bye baagala okukola. Mujjukira bulungi nnyo baze batimbula ebifaananyi byaffe, babitimbudde byonna babiggyeyo, fana bya pulezidenti waffe bagenze babitimbula wano, bonna babiggyeyo. Nolwekyo kati batandise fujjo lyennyini, nolwekyo efujjo lye bali mu kukola ffe tujja bakolako fujjo, but tugenda kubeera nga tubalabisa. So they are arresting each and everybody ali around ye kamocha. Nolwekyo bali mukwata buli muntu yenna. Tetumanyi bigenderwa byabwe ki, walwange nti baleka banoonya mpapula za Mwai Museveni. Teyasoma omutayinaamu yadde olupapula, lwekyo our president is under attack. Mbegayiridde tumulwanirire, tubenga tusobola okubeera nga tumusavinga ave mu mannyo g'empisi. But currently is under attack. Our president is under attack to all of us. Nolwekyo share this video. Obo sharinga mirundi abiri, obo sharinga mirundi asatu. Musharinge kubanga buli bosharinga oyina abantu bitaano abakulaba, n'oli omulala ayina abantu bitaano abamulaba, n'omulala ayina abantu bitaano abamulaba. Kitegeeza video eno bwegenda viral, buli muntu yenna n'agiraba, buli muntu yenna n'emutuukako, kitegeeza abasajja tuba tumaze okubalabisa. Share this video mutegeeze eggwanga that our president is not safe. Oluggi balusaze, ebintu byaffe babiwambye, ebya People Power, buli kintu kyonna ekiriko red bakiwambye. Kati batandise mbu n'okugamba abawala abambadde ovulo baziggyemu, basigale bwereere, n'abaana baffe abambadde zi ovulo batandise okubagamba baziggyemu, basigale bwereere. Kati kye kigenderwa kyabwe, bano abasajja baakalibutemu. So enough is enough. Our president is no longer safe.
oluvanyuma lwekigenda maso wali edikota ekamucha. Mr. Update nange natera okutuuka omudakika ntono nnyo lwakuba nti jamu asibye nnyo because engudo bazigadde ate nga nange Mr. Update okavalinga nobaweereza byonna nyina okubeera nga asigala mu motoka mubenga musobola okufuna updates zonna, but our headquarter is no longer safe because police erumbi awo olwokuba nti twababanjiza academic documents za mwalimu 7 kati ensonyi bazifudde obusungu batandise kukola kye bayita diversionary batujje ku mulamwa ogubanja empapula za mwalimu 7 of which eto tusobola kireka. Twagala abantu bamanye president atukulembera yasoma, so tumanyi intention yamwe, you are diverting us okudemandinga academic credentials eza mwami Museveni, but we want Museveni's academic credentials right now. Balumbye basazeke kitebe balemeddewo tebavaawo bawambye ebintu byaffe batandise okwata abaana baffe of which embeera tugenda kugikkiriza. Share this video yitamunno buli omutegeeze ti our president is under attack. An attack to our president is an attack to all of us. Nolwekyo Mr. Apuneti sisobola kukikkiriza ekyo ekigenda maaso nga president waffe ali mu buwambi. Sisobola kikkiriza, sisobola kubeera nga nkikkiriza president waffe kubeera mu buwambi. Buli kintu kyonna kyonna bakiwambye, buli kintu kyonna kyonna abatemu bano abatujju batidde competition. Lwaki mwami 7 oteekawo okulonda ng'otya competition? Lwaki oteekawo okulonda nga competition yogitya? Bannange mushayalinge live video eno mujongereyo, live video mujongereyo bano batidde basoose ne baddira ne baduumula nomination fees nga kye bafa abaana affe baleme ku nominatinga. Netwekolamu omulimu netugezaako okunoonya nomination fees ez'abaana baffe, netuzinoonya kati balabye baswadde ensonyi bazifudde obusungu bazze bawambye buli kintu kyonna n'abaana baffe abamu bagenda okunominatinga bainkaseletinze bali munda muli bagamba teri afuluma baleesaawo emotoka bonna mbu baagala kubeera nga bakola ki babikwata n'abaana baffe n'ebikozesebwa byonna babikutte. So tetugenda kukkiriza mbeera eno kugenda mu maaso. So our president tali safe as we talk right now. President waffe tali safe. Share this video. Bali kukitebe tetumanyi kiki kye bagezaako kusaakinga, tetumanyi kye banoonya, naye embeera eno tetugenda kubeera nga tugikkiriza. Batugambye abamu ku bali mu lukwe luno, abamu baali awo ne bawangulwa mu kamyufu, abamu ensonyi bazifudde obusungu, be bagezaako okuwa false information nga bagiwa police. Aga mawulire nago Mr. Update nkyayongera okugakunganya. Balatiifu bakidandala bali behind bino ebigenda mu maaso. Sigamba nti lwakuba nvuganya nabo, but bali behind ku bino ebigenda mu maaso. Nkiddamu bali behind, nkyagazalinga information yonna nja kubangi bawa, but kidandala ne Latif ne timu endala awo bali behind ku kino ekigenda mu maaso. Tetugenda kuzikiza, tugenda kubalabisa. Kanyongera funa information ku bantu bano abali behind ku kino ekigenda mu maaso, kubanga mwewunye ebbanga lyonna ekiteberere kibaddewo nga tebajjangako tufuuza na twaza. Waliwo intention, waliwo ekigenda mu maaso. Balatif ne kidandala abali awo olwokuba tebakyajjawo be bali emabega w'ebintu bino, oli ayinza okulowooza nti ki, naye abasajja abo bazze nga bali waliwo ababagayidinga mukole muti. Nolwekyo ekyo nakyo nja kubanga mbawa bwino w'ebyo byonna kanyongero gatheringa information, because waliwo ntipinzeeko nange abakidandala ensonyi bazifudde obusungu, balatiifu ensonyi bazifudde obusungu basazeewo kati kukola fujjo. Awo nawo ngenda batuusaawo mbabuulire kiki ekigenda maaso bwe naba mazo gatheringa information yonna ekwata ku basajja abo abagezaako okulaba nga ekitebe kyaffe bakifuula unsafe nga bakolaganira wamu ne police. So yembeera egenda mu maaso era kyovula bazereero ngenkya nominations nolwekyo embeera bwetyo bweri teri kuzikiza, tugenda kulwana, twetaaga okulaba nga president waffe abeera free. Enough is enough.
enough is enough. What information jeba gendo kumpa? What information jeba gano kumpa? Ngena soka anve koko Mr. Update katono. Ngena soka anve koko Mr. Update katono. Then nkomewo mbawe information yenu na mufulu swing. Fi, on official nisimanya luichi nja kublockinga next time. Next time I'll block you. Bobato manyi chigenda maso, watu limo bufu. Bobato manyi bino ebigena maso mu Uganda. Next time I'll block you. Damo commenting ebi echiraru. Because tuliba nyivu nyo. Anataka to our president. Anataka to all of us. Norwecho, embera, gwetyo bweri. Kitebe cha fechizi ndi duwako. Wama Mr. Update, ngena koma katono nyo.